okulayiza ababaka mu parliamenti ya Uganda ey'11 kutandisa enkya ya leero mu butongole nga kugenda kukulungula ennaku nnyo okutuukira ddala ku lunaku olw'okuna. Ababaka bano bakuba ebirayiro bibiri omuli ekyokuwa obweyamo okukola emirimu egya parliamenti nga bwe girambikiddwa mu mateeka n'okukuuma ssemateeka w'ensi eno n'okumutambulirako ebbanga lyonna nga tebamutunuulidde kizimuzimu omugole ekyatunuulira ettooke tto. Olunaku olwaleera ababaka ba parliamenti abawerera ddala 13 be bagenda okukuba ebirayiro byabwe mu ngeri ya zoolaga omulungi tezirwa kutuuka. Abamu kwaba abalayizibwa olwaleero kulika litwala Rebecca Kadaga abadde omukubiriza wa setteeserezo ow'ekkumi nga ye mubaka omukyalo wa disitulikiti ye Kamuli, Jessica Babiku omubaka omukyalo wa disitulikiti ye Ajumani, David Bahati omubaka owa Ndolwa West, Pastor Dr. Bedi Bwanika omubaka owa Kimanya kyabakuza mu kibuga Masaka, Dr. Jane Ruth Achenga abadde minisita w'ebyobulamu, Abero Lilian omubaka omukyalo wa district ye Kitigumu, Helen Asamo omubaka akiikirira abantu abaliko obulemu ku mibiri gyabwe ng'akiikirira be buvanjuba n'abalala. Abamu ku babaka abamaze okukuba ebirayiro byabwe bagambye bwe bati. And bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Ababiku Jessica, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Ababaka abakubye ebirayiro bakwasibwa ssemateeka wa Uganda n'akatabo omuli amateeka agalungamya entambuza y'emirimu mu parliamenti, emirimu gibabeerera etterere nga nnyindo ya nte. Oluvannyuma lw'okulayizibwa ku lw'okuna lwa ssabbiiti eno, ababaka bano bagenda kutuula ekkololongo ennaku z'omwezi 24 omwezi guno balonde sipiika wa parliamenti ey'11 wamu n'omumyuka we. Abalwadde bakonkomalidde mu malwaliro ga gavumenti ag'enjawulo ng'abasawo abali mu kugezesebwa bayite ba intern doctors okwetooloola Uganda batandika akeediimo kaabwe enkya ya leero nga bagamba nti bakooye okubafuula ssekiwuka kitaluma ente y'abato. Amalwaliro okuli erya Kawempe, Mulago, Kawala ne mu Kisenyi, CBS gesobodde okutuukamu abalwadde bangi balabiddwako nga bakedde kujja okufuna obujjanjabi wabula ng'abasawo tebalabikako. Zigenzo okuwera saa 2 n'ekitundu nga balwadde abasinga bali mu bifo we batuukira nga tebalina babakolako wabulanga n'abamu ku basawo balabiddwako nga bali mu yafeesi zaabwe batudde bali mu mboozi. Abakyala abali embuto be basinze okukosebwa mu mbeera eno wamu n'abaana abato ng'abamu batuusibwa mu bifo bino ng'embeera si nnungi kyokka ne batayambibwa mwangu olw'akeediimo kano kasonsomolera ng'eriggwa ly'ettovu lisonsomolera ne gye litafumise. Kalema Alan atayagadde kukwata maloboozi g'ategeeza laadiyo kyabasa nti gavumenti esaanidde ekole ku nsonga z'abasawo embeera eno ekomezebwe nga ye atudde mu ddwaliro okuva ku saawa 12 ez'okumakya ne mukyala we ali olubuto naye zituuse kukoona saawa 2 kitundu nga talina muntu yamuyambye era we tumutuukiddeko ng'afulumye okunoonya obujjanjabi awalala. Abasawo ku mutendera gw'obwa dokita nabo abasinga we tukoledde eggulire lino nga tebannaba kutuuka ku mirimu nga kinajjukirwa nti abasawo abali mu kugezesebwa ba intern doctors babadde basinga okukola mu malwaliro gano. Dr. Mukibi Nicholas omu ku basawo ba intani agambye nti abasawo ba intani basula n'abalwadde ekintu eky'obulabe eri obulamu bwabwe. So kwe kusalawo tuteeka wansi ebikola embeera eyo esooketerezebwemu kubanga abasawo abamu basula mu wodi n'abalwadde n'ozuuka ku makya n'ogenda okozesa obuyigo bwe bumu n'abalwadde ne mubeera nga mubulwanira okubukozesa kale embeera n'ebeera nzibu okukamala. So ne tulaba nti tusaana okulwanirira ekyo kye tugwana okufuna olw'ebbanga lye tuteekamu ne commitment. Gavumenti esiibye eyogera ku myoga gy'abavubuka okuwekulaakulanya wabula ffe olw'ebbanga lye tubala mu masomero ate n'ensimbi eziteekebwamu ng'otendekebwa tetulina budde bulabirira balwadde ate mu kaseera ke kamu tugende tulunde embizi tugende tulunde enjuki n'okulunda enkoko. So n'olw'ensonga eyo engeri yokka gyesobola okuganyulwamu ya kuba nti twongezebwa akasente ako akasaanirwa.
Abasawo batandisa akeedimu okuva n'olwaleero nga basaba gavumenti ebongeze emisaala nga bwe yeeyama mu mwaka 2019 nga yali yakubawa ssente bave ku 95,000 batuuke ku bukadde 3 buli musawo buli mwezi. Bano mu kibiina ekya Federation for Uganda Medical Interns abakulemberwa Dr. Meridian Nabwire bagambye nti bawandiikira omukubiriza wa Parliament nga 3 ogw'omwenda 2019 n'akakiiko ka Parliament ak'ebyobulamu nga 25 ogw'ekkumi omwaka aka gwe gumu nga basaba okwongezebwa emisaala wabula n'okutuuka kaakano kino tekiteekebwanga mu nkola. Dr. Nabwira agamba nti baba subiza ensimbi zino okuteekebwa mu mbalirira y'omwaka guno 2022 mugumu wabula egenze okugwako nga tewali kyakoleddwa kyokka nga ne mu mbalirira y'omwaka ogujja 2022 mugumu 2022 namwo tebeerabyemu nga olutuukidde leero nga babanji ensimbi eziri mu buwumbi 35,000 kyokka nga tewali kiraga nti zinaabaweebwa. Bine rabijide mchisera nga nabasawa abazali sanaba janjabi mchibine cha Nurses and Midwives Union nga naboche bajiba imiriza akedi mokabwe akamala sabiti namba nga baba njie nsimbi ezaba subizi weze chemi sana nezifuki la dala ganyana ganywe wa muangazi. Emmanuel Ainebiona yogede na ministro yebio ulamu watu kilidua kunsongeno atugambi enti ministro etandiso kogeleza ganyana abasawo bano okulaba echo kubakolera wabula anti bala gida abasawo abakulu bakeremu marwali robazibe dibu. Tuli mukutesa ganya neba intern doctors okulaba bwe tusobola okugonjoola ensonga ezireseko okwemulugunya. Omanyi bali mukusaba increment mu salary oba allowance gye bafuna baagala zive ku 900,000 zigende ku 3,000,000 naye gavumenti kati terina ssente ezo so tujja kulaba bwe tusobola okukanya okateyo ku mirimu gyabe. Ab'ebyokwerinda mu University Makerere bayimirizza abamu ku bazadde n'abayizi ababadde bazze okwetaba ku matikkira agassettendekero ono agatandise olunaku olwaleero. Omusasi waffe Eddungu Davis Joel yalina ebikira ku bino. Obutafaananako nga bulijjo ku matikkira agassettendekero wa Makerere olunaku olwaleero abazadde abamu tebakkiriziddwa kujja kwetaba mu mikolo gino butereevu olw'ensonga nti Makerere yagambye eyagala kussaawo enkola eya social distance nga abazadde balina kubeera batono nnyo abalina okujja ku mikolo gino. Amatikkira gano ge gumundi ogw'ensavu mu ogumu era abayizi 1,125 be bagenda okutikkirwa mu matikkira agenda okumala ennaku nnya nga gawa jjano ku ssettendekero. Abazadde ab'abaana ababadde bazze n'abaana baabwe okutikkirwa nga tebali ku mutendera gwa masters oba degree eyokusatu kiyite doctorate be bagaaniddwa okuyingira nga bagamba nti amateeka gabadde malambulukufu bakkiriza akaabo abali ku mutendo gwa masters ne doctorate college satu okuli health sciences college ya natural sciences ne school of law be batandisa matikiro na ku lwalero nga abayizi abawala be bakize obungi mu matikira gano bali kakaga bina asatu mba satu songa abalenzi bali kakaga 10, 17. Abakulu kusetene kwa tegezeza nti tebagenda kukiriza muntu ino okuva nona ku lwalero anaba tayina biwandiiko bimukiriza kujja ku matikira gano songa ne bannamawulire ku mulundi gwonna bakendezeddwa nnyo abagenda okola amatikira g'olwalero abako bifaananyi nga bulijjo olwalero tebakkiriziddwa kuyingira munda era betwogeddeko nabo bagamba nti amatikira g'omulundi guno gabasaze nnyo. Kwa CBS FM Dungu Davis e Makerere. Semateeka aweddembo omubaka wa Parliamenti omulonde okulayira ku kifo ky'obubaka bwa Parliamenti yadde nga alina omusango mu kkooti ogwekuusa ku ngeri gye yalondebwamu nga munnamateeka Kavuma Derrick bw'annyonnyola. Omuntu yenna bw'abanga amaze okubeera nti awawaabirwa asobola okulayira nga kkooti tennaba kusalawo oba aveeyo oba tavaayo. Wabula singa olunaku olw'okusala omusango lutuuka kkooti n'esalawo nti aveeyo asobolera ddala okuvaayo ne wabanga alayidde era kirako wa Paalamenti asobola okuwandiikira Electoral Commission ng'agitegeeza nti omubaka gundi ne gundi agiddwayo era n'agisaba eddemu etegeke akalulu ke bayita by election. Ebugu mulyeyongedde ku nsonga z'okulonda Speaker wa Paalamenti ey'ekkumi n'emu n'omumyuka we oluvannyuma lw'olukiiko lw'NRM olw'okuntikko seeko okuyitibwa olunaku lwaleero lwongere okwetegereza obukwakkulizo obw'okugobererwa mu kusunsulamu abagenda okukwatira ekibiina ky'NRM bendera ku kifo ky'obwa Speaker wamu n'omumyuka we.
nyini ntebe w'ekibiina ky'NRM nga ye mukulembeze wa Uganda, Generali Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa, yayise olukiiko lwa Seeko okutuula olunaku lwaleero okukuba ttooki mu bawagizi b'ekibiina kino abaagala ekifo ky'obwa sipiika wamu n'omumyuka wa sipiika. Okuvuganya okw'amaanyi ku kifo kya sipiika wa paalamenti kuli wakati wa Rebecca alitwala Kadaga ne Ramonyi Jacobo Lokoli Olanya. Okusinziira kwa myuka nnyini ntebe w'ekibiina ky'NRM atwala Buganda, Godfrey Kiwanda Suubi, olutuula lwaleero lugenda kutunuulira obukwakkulizo obulina okuyitibwamu omuntu ayagala okwesimbawo ku bwa sipiika oluvannyuma abantu abaagala ebifo byombi basobole okuggyayo empapula. Olukiiko olw'okuntikko olwa Central Executive Committee oba SEC oba NRM lugenda kutuula, naye ng'ekigenda okututuuza kwe kutunuulira emitendera oba zimita regulations abantu ze bayitamu okwesimbawo ku kifo ky'obwa sipiika. Olwo tugenda kukubaganya birowoozo kwani yeesimbyewo, kuba tetulina yeesimbyewo kati mu kiseera kino. Bwe tunaamala okufulumya emitendera zitwita regulations, abantu bajja kwebwa omukisa okugenda okujjayo empapula ez'okwesimbawo kibaita expression of interest. Godfrey Kiwanda Suubi agasseeko nti oluvannyuma ng'abantu abaagala obwa sipiika n'omumyuka we, Seeko egenda kuddamu okutuula ssabbiiti eno nga tennaggwaako batunuulire amannya g'abantu bano abeesowoddeyo okuvuganya basobole okusalawo. Ebyo ngo bitadde ku mabbali ekibiina ekya National Unity Platform kyaddaaki kimalirizza okusunsula abo abagenda okubiriza enkiiko za disitulikiti nga bagenda kikwatira bendera okwesimbawo ku bifo ebyo ku kaadi ey'ekibiina kyabwe, yadde nga Kalumanywera asigadde mu ggombolola 5 ezikola ekibuga ekikulu Kampala. Ekibiina kibadde mu kaweefube w'okwogerezeganya n'abaagala ekifo ky'obwa sipiika mu disitulikiti ez'enjawulo ku kaadi ey'ekibiina kino ekya Nuupu okwewala okutematema mu bawagizi b'ekibiina kino naddala bakkansala abalina okulonda. Sekamwa w'ekibiina kya Nuupu Jowero Ssenyonyi agambye nti omulimu gw'okusunsulamu abo abagenda okwatira ekibiina bendera ku bwa sipiika ku mitendera egy'enjawulo tegubadde mwangu yadde n'akatono, naye ku lw'ekibiina kyabwe obuteeyuza bangi bavuddemu. Ono agambye nti ensonga Kampala yeemuleetedde okubanga tannasunsulamu abo abagenda okwatira ekibiina bendera kwe kuba nti abeegwanyiza obwa sipiika naddala ku lukiiko olwa KCCA bangi, ate nga abasinga baagala waakiri wabeerewo akalulu ng'abakulembeze b'ekibiina babasunsula. Twatandika ku lwokutaano ne tubatuuza kansuzi ez'enjawulo bazikuba akamyufu era abawangula mu kamyufu ke tugenda okusemba ku bifo by'obwa sipiika ne deputy sipiika, abawangulwa bakkiriza nti bajja kuyitaba mu lwokutaano olwo. So tuli lwedde mu buli ngeri yonna, then Kampala n'ebitundu ebirala ebigenda okulayira wiiki eri yo weekend no betugenda nabo batuuza nabo tutambuza akamyufu tufune betugenda okuwagira kuba sipiika n'oba deputy sipiika. Obutakkaanya wakati w'ekibiina ekya National Unity Platform ne Forum for Democratic Change bweyerudde ekibiina kya FDC kizize okukolera awamu n'ekibiina kya Nuupu mu bukulembeze bw'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti, nga kigamba nti ettaala gye weekwatidde esinga eya munnaakuvaako emabega. Ennaku ntono eziyise omukulembeze wa Nuupu Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yawandiikira ebibiina by'obufuzi bwe bali ku ludda oluvuganya gavumenti nga ne FDC mw'ogitwalidde okubisaba babeeko enteeseganya ze bakola ku lw'okutambulira awamu, wabula ekibiina kya FDC kyagaana enteeseganya zino ezongezebwayo. Ekibiina kya FDC kigamba nti n'ababaka baakyo tekyagala bateekebwe mu gavumenti ey'oludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti, nga kigamba nti ky'otaalye kukuta okirekera abaana ne balya naswi takwata ku nkejje. Amyuka omukulembeze wa FDC atwala obuvanjuba bwa Uganda Proskovia Knight Salamu Musumba agamba nti Nuupu erina omuwendo gw'abaka ogumala mu paalamenti, ebifo byonna ebiteekamu ababaka aba Nuupu FDC obukulembeze bw'ebifo ebyo tebwetaaga. Bino n'ebirala Proskovia Knight Salamu Musumba abyokedde ayanukula ebibuuzo ebimubuuziddwa omusasi waffe Charles Mugerwa Kiggundu mu katundu kaffe kanaaka nze nga bwe ndaba. Pulezidenti w'ekibiina kya Nuupu Honorable Kyagulanyi yabawandiikira ng'aba FDC abasisinkana naye esisinkana eno teyasobola, ne tulabako n'ebigambo ina ebigambo byewayogera awo. Nsonga ki yagala tunyumye ki kuba bannayuganda baasalawo twagenda mu bannayuganda era ne tubabuulira entegeka bwe twali kigyagala. Ku mulundi guno Nuupu n'etusenza abantu ekitegeeza nti bannayuganda eddembe balibuuliriza Nuupu egende mu maaso etuukirize n'ebisuubizo byeyasuubiza bannayuganda
Uganda mwepo ina abantu abamala enkaga bamala okuteka wo official position nga teyeho zena kumuntu yenna ni hati wa jobebu za kunga ina nsonga za ayagala na chuchu mchagala hati mchagala kwa agala tumwete kikere tukenda kusonga kuzinya kumula mwachi teyaba wansonga temwali mwa agenda hai ni ibarua jiko alaba ya gama nti tuogere kunsongezo kwega ta kori la awamu ukula chi mwete mwagala kori la awamu nga wabudu vganya government ukula chi fedi ya kwa koka kate mupu na yusu wabibaina kuwa alternative ata jukira nupu chidi ina chitia anti cheta agama kori la awamu kumanya mwete mwagala kutabika tabika dikatobo tepo agala katobo we owe this country emere emfumbe embobe nezi jule ngabe baaji tegeka kumeni njagala nyo nopo etulagecho okula vila ko mbukule mbeze umanifesto ya wentisa ya gala kola wfc ngateta budemo bfdc ngateta budemo vila la yebebe chua kubeli na namba temunda babubi ne mchala msumu wangi na mwabe fdc mwani munu ndo bukule mbeze mpala mi mwebuza kudipi ne mwebuza kujema anti fwali tetuwe ra fwali asatu ngobubuna njizwa kwe tuetaga kaba antu abalala kati mnupu bawera bawera bakole byabwe bakole bazaninge mande byabwe bikirimu ngate babebuzizako okutwebuzako it will be a constant nayo kuforminga government da alternative government baina numbers zimala mjala musomo mwabe FDC kyemugate mwagala bantu bamwe bagenderi bakolere wamu ndadda sikecho mwagala ki singo kwagala kwagala okulaga mandate gebawa no ngekoledwa nga temuli be FDC nga temuli matanka ne temuli bantu balala bana atavula ndowooza yona nkegeka y'abantu bawangula singa bawangula bandi bade bategese batya kakati kye baba bakola kati bate njagala soke tubawo omwaganya bakole mubalabe ne bakola muntu yenna yeekwata ensonga tebamwekiseemu bamulemeseza wano temuzize baagala kuzira kati ate abantu bamwe abaagala okugenda okukola ne nnuupu bebaani oba gye bali kulira tetuli mukwekweka nti kweka nkukwekule tuli mukuddukanya ggwanga ku musingi omulambu tufu bw'oba oyagala kulaninga nnuupu nga nze gwe bawadde mandeeti okutegeka nnuupu nina bye nasuubiza bannayuganda kusooka bwe mba nine ddibo ne ndyoka noonya dencha basooke bafoominge Echabwe nga toli mchisikirizo cha FDC mchisikirizo cha DP mchisikirizo cha NRM mchisikirizo cha UPC oba and abantu wame wakenda baba we bifo echo tichijo kutusa gwanga mbuba na bifuna bino be mwogera mwaba kulembeze olaba wakizi wame wakulira chi mwema atumwaka la kwega mwema vyogero manye mutade vitambo vingi mwaba antu waba ulira dagwa vyogero kusoka temote gira vituliko mwenyumia vya mwaka la kunyumia ni mwubu ze gwanga mwuko ze chinene nyo mkubu ze gwanga tuja mwebe vya mwogera hivyo vya amalu vya mwogera ngesija kulimba kwanga kubanja galizi ama angu echo mkama ya chinsu niwa kakati ncc nkano enaba ote viyo chidia kusisi nkana mchisende chituru di oyogera nge ncc nkana atajagala wachi sujagala ibigambu vyo yogira njogera ngo omuntu uobuvunani ziwa omuntu atagenda kufena vana Uganda mwasimba wana Ibrahimu semu junganda obuwagizi waba nupu abweta haka obabi noru chagula njibia wadagala mwogereko obabi ayagala tuogereko agambe nti jie bino vya njagala tuogereko nabuwa njagala bama nyenti bali kutesti Uganda iba testinga obabi ya bogere nisana bivogera nechiro obabi ya bogere nisana bivakola nechiro ne obu sungu mba abefudisi mwina vunji kunupu wabu wachi zina busungu kwa nupu kuba nupu teli anga kuchangu kilabu ya Vipers kuchangira muliji ya babinywere ya Uganda Premier League eddukidde mu kibine kidduka nyo mpira mu Uganda echa FUFA ne wawabira kilabu ya Uganda Revenue Authority olw'okuzanyisa omuzanyi atakkirizibwa muliji eyo Vipers evunana Uganda Revenue Authority okuzanyisa omuzibizi Patrick Mbowa bwe bali battunka ku lw'okusatula sabiiti ewedde mu kisaawe ekya St Mary's Kitende Vipers egamba nti omuzanyi ono yali awezezza kaadi eza kyenvu ssatu nga n'olwekyo yali ateeka okuwummulamu omupiira ng'etteeka lya Uganda Premier League bwe ligamba kaakano FUFA yerindiriddwa okusalawo ku nsonga eno mu mupiira ogwo kirabu zombiri lizaalemagana goola emu ku emu era Uganda Revenue Authority ekyakulembedde liigi ate Vipers yaakubiri nga bagisinzaako akabonero kamu mu katundu kuno kwekwaffe n'ennono ezaffe ezaawano
ku musango gwa Kabaka Mutebi asooka Seriazi Sebale ow'empeewo gwe yasala kwe yajja obwami obw'okulamulanga Kabaka mu misango gy'omunju ye saako n'erinnya Ssekamwa oba Ssekamwa Kalungi okufuuka ery'ekika eky'empeewo. Mu biseera ebyo Seriazi Sebale alabikanga era we yatandikira n'okubeera ekkungu ng'erinnya Sebale ly'oluvannyuma lyakyamamu ne lifuuka Kibaale yadde ng'abamu bagamba nti lyava mu lunyolo okutegeeza ejjinja eriri ekkungu. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 17 omwezi ogw'okutaano ogwa Muzigo omwaka ogw'2021. Mwaluwali bweruti mungu mibili mumu sanvu jemia kakumi nene jaka ita yali nyike na chobera mchisawe chebi oku imba munsi ya tu Uganda omu kubayimbi abali abama nya Prince Job Paulo Kafero manyi ganjegere yavamu bulamu bwenseno. Job Paulo Kafero wakulaba kojita singers ya fira mudua lile kulu elie mulagoja yali ajanjabirwa ku myaka 30 mumukage Job kulu bwati olugendo lwe mukisawe chebi oku imba neruko mao ngalumaze mwe myaka 19 okuva mu 88. Paulo Kafero nabuli kati ense musubwa nnyo olw'eddoboozi lye eryali eddungi erepoomu saako okuyiiya n'okusengeka ennyimba mu ngeri ennyuvu ddala n'enkozesa ya stage ennungi naddala mu byembiibya ng'ezimu ku nnyimba ez'omutindo ennyo ze zitalimu erabirwako mwe muli Muvubuka Munnange ne Walumbe Zaya Musaayi Gwange Lusia Kawala ka Kinyozi Bisirikirwa Kampala mu kkooti Olulimi Lwange n'ennyimba endala nnyingi. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako seminti atawunyikamu mu kusiba tayiro ne ziwangaala Super Bond Tile Adhesive akolebwa Caro Adhesive Works Limited ng'asangibwa mu hardware zonna nga bali wamu ne Miles Funeral Services ku Kabusu Road okumpi ne Mona Lisa abakola enteekateeka ey'omulembe ey'okuwerekera omwagalwa wakuvudde ku maaso n'aziikibwa mu kitiibwa. Wabalusewo olukonko lw'amaanyi wakati wa gavumenti ya President Emmerson Dambuzo Mnangagwa ne Sige Damuzi Munse ya Zimbabwe ku nsonga z'ekifo ekyobwa ssaabalamuzi ng'embeera efuuse ya nsonzi bwe kukuba mu ttosinga nawo ogikuba mu vvu. Ku lw'omukaaga kkooti enkulu Zimbabwe yasazaamu ekyali kikoleddwa gavumenti ya Mnangagwa okunaanuula ekisanja ekya ssaabalamuzi wa Zimbabwe Luke Malaba n'emyaka emirala 5 oluvannyuma lwa Sserugando n'okuweza emyaka wajinda bansanvu egy'obukulu. Abalamuzi ba kkooti enkulu basizza kimunga enkuyege nti okunaanuula ekisanja kya ssaabalamuzi kyabadde kimenya mateeka nga n'ennongoosereza Paalamenti gye yakola mu ssemateeka okunaanuula emyaka abalamuzi kwe bawummulira okuva ku 7 okudda ku 7-5 nayo teyali mu mateeka kubanga bannansi ba Zimbabwe be baalina okusalawo eky'okuyita mu kalulu k'ekikungo. Kyokka Minisita w'ebyamateeka mu gavumenti ya Zimbabwe Ziyambi Ziyambi alangiridde nti gavumenti gy'akoleramu ensala ya kkooti egiganyi era nti yakugiwakanya mu butongole n'agamba nti ensala eno temuli makulu era tebatiisa kubanga bulijjo entubireete kumireete kukwasa ku nkanaga. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyapa Safama Gagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bakawangamudde bagambye nti abawagizi ba ttiimu z'omupiira abasinga baagala nnyo ttiimu ezimaamiddwa abasambi b'omu bitundu byabwe oba aba abazimbiddwa nga balaba okusinga ttiimu ezimaamiddwa abazannyi abagula obuguzi n'ekigendererwa eky'okuwangula ebikopo. Abayivu abalina abasomesa abakambwe nga omuwendo gw'ennamba z'ogwa mu kigezo z'embooko zaakukuba okunoonyereza kuno ku mizannyo n'abawagizi bakoledde ku University of Kansas Munsa ya Amerika ne batunuulira abawagizi 15 ab'omupiira ogw'ebigere ragebe basketball n'ebirala. Bakagezi munnyo bagamba nti ttiimu z'omupiira n'emizannyo emirala ezizimbiddwa ng'abawagizi balaba abawagizi bawulirira ddala nti zaabwe nga n'abazannyi baazo balaba nti baana baabwe ba mu nju nga oli ttiimu eno bw'eti agitoolera olukumi nga ddala luvudde ku mutima gwe so si mu byakumulaba. Omu ku bakugu abeetabye mu kunoonyereza kuno Professor Christian Crandall agambye nti ttiimu ezigula buli kiramu nti bwe ziba mu kisaawe nti zifuna obuwagizi era nga zifuna bungi ddala nga baziwagira olw'obuwanguzi bwe ziba zifunye n'ezitera obutaba na bawagizi ba lubeerera.